limit abantu abene stubbed nwa bakana ngakatoka gama nja kubera president neka nabya di president ngate wali time limit ngate wali hope okufuka mwala wange amo omuntu yajja wakasewo sim ne sim sim nanga mchala wange yaile mwala wange sawa musambu nga yugea nawe ninge wakone mwala wange sawa nda nanga manja kukula baku sawa kuminemu sign appointment saa uweza tiyafuna mkisa mwendo kudamu kufuna isimo ukuma kumukwano gwe ngategeza anti daddy mwoli wangami nti ahona liwa alibu vinyo mamutu tensambia wa mkwaya mjeno clinic wa mkwaya kubangama mwadde na mfu na limbo tewa jisudao na hiyo kuna hivyo ni mandasiri na liyuru mbaka achikida bachala vya Butalejja Municipality. How can the prime minister stand there and say they prefer eating sausages, chicken to the lives of the people who voted for us to come here? What is the priority of this government? How they budget waluru ya gamba chino chida gante ya mitu vyo nabi ingini maana biyaba dakola omkulemba zaba dabi manyiko kukumanga wababa databi manyiko kuluachamu bikirida wano ensonga ndala wezivayo omulaba nga avayo mangu mangu njagano kulaga bana Uganda bingirimana vira mwestani Uganda jave sawa zinu bapia sibabara bavira mwestani Uganda wana ensonga wale kwa takukidu makubu ya ne Saida Bumba ne Kabakuma Masiko president ya Luma na mwede no mruni no gumu ya bagamba bale kulire newe kwa takubingirimana alide obuumbi kwa sente na mama aita kukasi mwaoreze bingirimana era ngayogera kuchigambo chikorana nenguzi olwobulumi obungi bwempulira nti mu bantu bali 16 mubadde mu abakyala abagenzi kyokka mu bakyala abagenzi kuliko abalina embuto abali okumpi okola ki okuzaala kati simanyi obaye babadde mu state house ne babadde lwaki tebabagambe nti mutemufaayo tujja batwala bweru okubanga kati bakola ennaku zino tujja batwala muzaalire ebweru muzaalire California muzaalire America muzaalire Germany ero nga abantu abaabalonda bakola ki bafa mbakubira omulanga ng'abakyala nti temulina kwerabira bakyala bannamu banga fenna fenna tuli muntu ki tuli muntu omu gwe engeri gyoyagala ozaalire California naye yakuwa akalulu wansi anaagenda wa mu ddwaliro omutali kitanda etali musawo asobola kuzaaliza etali ki so nkubira abakyala baveeyo bino ebintu bya baba tutende babawa ebyokulya ne babawa n'allowance nti baveeyo baleme kwerabira abantu baba wakalulu era omuntu gamba ano tubawulire amannya naye abantu mugenda balaba kuli wetwagenda ekyankoza abantu webadda ne beekyusa mu abalaba gwatyo waavaayo n'agamba nti omubaka wa parliament wanaavaayo okwogera ku term limits kokubanga we NRM tugenda mu disciplining tugenda mujja mu parliament tugenda mugwa mu kibiina sisiyale weewuunya oba constitution we yali mu parliament emyaka 2 yali ajiguddeko page wadde n'emu era ngende Butalejja mulira ba Butalejja ntambule gwanga lyo naze somesa abantu kikwata ku term limits Yoweri Kaguta Museveni is saying Bingirimana has no problem. Which kind of president is that? Each voter has a right to speak on oil. You don't have to be a technocrat. You have a right to speak in oil. Yes, we have the technical part of it all, but you cannot stop me from speaking about oil. Tugenda mu workshop si kipya tugenda wano ekyankwazi ne batuwa miliyoni mu workshop sirabangako nga bagambye ba investigating ewa gye zivudde tugenda mu 1500 siwulirangako ti banoonyeze ewa gye zivudde so buli kanaku tugenda mu workshops naye nga tugenda kuyiga naye n'oba ogenze oyiga gwomubaka n'ovaayo n'oyogera ekyo ekituufu ky'oba olina okwogera okusinziira ku kirwa mu ggwa kisizanyi nadaya nga tuwakamu okufuna mawulire mulwadde buluma jjanjo era buli muntu akubira essimu agaba wegendereza ebyolya wegendereza suga tuli mu mbeera ya bwerinde okunoonyereza okw'obwesimbu kubanga abantu basoma nnyo okufa ne bikoma awo ne bagala yafudde kiwatukira yafudde kino naye ekisinga tuluma twagala kumanya gavumenti ya Uganda erina obuvunaanyizibwa ku baka ba paalamenti onaalaba Hussein Kyanjo mu paalamenti yalipootinga nti yaweebwa butwa bukyanga ayogera ekintu ekyo kidinganya emirundi ne kukigezi nekiwulikika naye tetuwulirangako ate olunaku lwolumu ujeno kale kayiwula ng'avaayo okubuuza Kyanjo oba amuggyeko statement okumanya engeri gye yabeeramu kakati olwaleero bw'agamba ababaka nti eke polisi enoonyereze binya okumanyiza ddala obutuufu obw'okufa kwa Celina Nebanda tumanye obulamu bw'ababaka ba paalamenti abalala buyimiridde stopping the investigation to go. Now how will I know what has killed my daughter?
when the police is on, which means they know. They know what killed my daughter. Nebanda, you've gone. Your death is not in vain. You've been killed. You've been killed. Nebanda has been killed. There is no doubt about it. There is no debate about it. But what